Kati wali okusabira omuyo gw'omugenzi Katumba, muwala w'omugenzi, muwala wa Jeno Katumba kugenda maaso. Era twagala tweyungeyo saidi yo tulabe ebigenda maaso. Tutegezeddwa nti mukyala wa Jeno Katumba yali mu kwogera mu kiseera kino. Twagala tuwulirize ebigambo bye. Olwaki tulevulandi baakwatagana. Bannange, naye mwebale. Muzze okutusibulirako Brenda bannange embaga y'esembayo. Abatannamula bali ambadde gawuni ye lwakuba enviiri ze baazisazeeko yabadde asibye. Brenda abadde ennaku ezangamba n'angamba njagala kutandika kukuba bikonde. Julius n'amufunira omuntu agenda omuyigiriza ebikonde. Nemugala Julius gwe nno Brenda bajja kukuba awabi tojja bisobola. Waliwo omwami atukozesa house exercise ndaga nti kati njagala kusibulira bikonde. Julius n'amuleeta ow'ebikonde ne boogera ne mugamba Brenda tojja kusobola genda kuva bikonde ndoza mulinga awulira okulwana nga kyekino kijja yeetegekera okulwana ne mugamba Brenda bajja kukuba awabi nga ssatu baali ba settings ogenda ne wali amaziki ebuyindi ne mugamba nenze sijja kujja mbitya ko Brenda zinja genda nani nono nga bo bagenda Kati atubi ya malo n'abisazaamu ndoza nga mukama amanyi nti nga ssatu lw'ojja okuba ng'okola ki bw'oziikibwa. Kugamba mukama ayogera oba Holy Spirit. Naye kale mukama amuwummuze bulungi. Asala asembye kwogera Jesus gwe yayise. Amiina mwebale bannaffe. Bannange ekyo kyonna kisa kya Katonda kuba nti yasobodde okwogera. Kwogera ku mwana we kisa kya Mukama. Ebyange tebijja kuba bingi kubanga ebisingawo ndoza mubisomye mawulire mwabitegeera enjegeena etuukako ssaawa 2 ndoza n'eddakiika 5 wabulijjo nga tumaze okusala awo tuvudde wano tugenda kuba twali tugenda kuteesa ku byalumba eby'okuziika omukadde nga bwe bababuulidde. Katuba tumaze okutuuka kikubo waliita kisotaawo essasi erisooka bwe lyavuga twalowooza nti owa booda yatukoonye kozi batandise okukuba amasasi mu ddakiika ntono nnyo baza bakuba amasasi nga 5 eky'omukisa omubi oba mukama yakireeta Brenda and protecting baali bakubira ku saidi ya Brenda. Tebakubira ku saidi yange. Brenda yali atudde saidi ya driver nga bakubira ku saidi ye. Bakuba amasasi mayitirivu kati essasi ery'okusatu ndoza ery'okuna. Bwe nkirala ezinga nti masasi ge gavuga ne ngwa wansi mu mutto. Nga ne mbanga ka mu mutto. Kati Brenda aga Jesus n'angwako ne mmanya nti akoze ki? Bamukubye. Obulamu okulwanyisa bannayinde some instincts come kuba eddakiika eyo nagwa wansi nensobola okusumulula oluggi kubanga lwali lulocked naye ne njayo ka lock nendoolinga neva mu mmotoka ne ngwa wansi ngolwo bamaze n'okunkuba omukono guno nga gulebera gwonna ne ngwa wansi ne ngamba omwana ono escort kalid emuga kalid batutta va mu mmotoka kwata sirawo kutukuba abantu naye n'ava mu mmotoka n'atandika okuzaayo kati tugenda okulanga bali mu maaso ne kwe kulolinga ate okuvaawo we nali nenzira emabega ne baka wansi mu mmotoka kalidi nga ye yalina emmundu ennene n'aba nga asobola okuzaayo amasasi kyatuyamba kuba baali bakomawo bamaliriza omulimu gwabwe. Naye njagala okwebaza Katonda n'ate njagala Katonda ansonyiwe. Kubanga mu kaseera ako neebuuza nnyo ne nga nti Katumba nga njagala nnyo abantu. Lwaki kino kimbaddeko? Mukama ansonyiwe. Kubanga ababi gye bali n'abanjagala abatwagala bangi nammwe gye muli. Mukama ansonyiwe olw'okuba nti nafuna doubt eyo. Nti njagala abantu naye bwe tebakoze ki? Banjagadde.
ansonyiwe. Bwe tutyo kali bwe twalaba bw'atyo ye kati n'afuba kujjawo mukama we ku sini. Nankwata ng'omukono gulebera ne tudduka emabega w'obuyumba n'asooka nkwekeyo n'akomawo agezekera okulwana okulaba nti abasajja tebakomawo ate kwongera kuba masasi. Awo nga neeraliikirira kubanga nali mbulidinga nnyo ngavaamu omusaayi mungi. Ate nga mu kayumba mwe twali tuyingidde nga kalinga kankoko naye olw'obulamu. Oluvannyuma omusajja wa booda najja yali ayambadde ekikofiira kya booda nga ndeekaana mbaga mujje muntwale. Omusajja najja yali nagamba n'omuzeeyi mumanyi jjawo tugende. Ali ate bwe tutuuka owa booda okujja okumpeeka ali neefunamu doubt tibantwala wa. Ababadde batukuba badde ku ki? Ku booda. Ono naye tabanga atwala mu ki? Atwongera mu balabe. Naye abasajja ba boda bambi nabo mulimu abantu abalungi. Banneebungulula ne bangamba mukama waffe tugambe tuula ku boda oba togituulako tujja kwetikka. Omusajja ne ntuula ku boda nangamba nkutwala ku Malcolm X waliwe wali obujjanjabi. Bambi omusajja oyo mukama amusasule. Yavuga boda ng'emmotoka ziyitamu. Ab'emmotoka baatuyitako ne bagaana okuyimirira naye ng'emmotoka ziyitako ababoodabooda bonna ne bakola kwega baakola ndoozi ekikoosi kinene ne batandika okugenda nga bagoba emmotoka okutuusa lwe twatuuka mu ddwaliro. Ebyange bijja kubeera bya kwebaza. Okusooka nneebaza Katonda olw'obulamu bw'omwana waffe ono. Bubadde bumpi nga bwe muwulidde. Natabadde mwana mulungi. Maama abyogedde byonna. Nze wano kati mbadde sikyabwe ekyokulya nga Brenda yamanyi kye ngenda okulya. Twagenda wano olulala ne tulwala, maama n'alwala nga nange ndi mulwadde. Banne bebweru ne bagenda kasita Brenda gy'ali. Yamanyi eddagala etumira, tulimira ssaawa mmeka, biki. Endoza ne mukama ayagala birungi. Brenda nga bwe muwulidde abadde akola, ndoza ab'ebbombo bajja kujulira kino. Y'omu ku bantu abadde bakola nga ye olunaku lwe olw'okukola ssaawa 12 abagenzi. Ng'era ye yeewunyaga bannayuganda tebaagala kukola bazze ku mulimu atadde ku ssimu. Ye ng'aga essimu ye ebeera bbali okutuusa lw'anaakomawo ku mulimu. Naye munnange bw'atyo mumaanyi amangi bwe gati omwana waffe agenze. Kanneebaze. Sooka nneebaza omusirikale wange oyo. Newankubadde teyasobola kubako omu ku batujju nga bwe twali tubalengera naye yafuba nnyo okulaba nti obulamu bwange buwona. Kanneebaza omusajja oyo wa boda nayogeddeko naye olwaleero ne mwebaza naye era namulujjudde kamwebaze omulimu gwe yankolera okunvugana ntusa mutwali.